Zoom Studios 256. Mwanyinazi. Kwanjira. Amagezi gonnage wampa. Mafu. Mwifufururu. Ata gatia. Mwakazi tagenda kuzala. Agenda kuzala. Ira anatira. Hey. Na ye mafu. Yeti sabana basatu balambirira. Bonana abaiwe wangi. Aba. Ata ya bajewo. Kusomeru. Ata aba matovu. Bakite ya kubida chitabu ina abatuwala. Matovu. Kati olw'okuba yakyawa omukazi kati n'abaana bonna yabakyayirako okiraba kati nze sisobola kuddira migugu egyo gyonna esatu nga teko olubuto nzijanjabe ndabirire bano basatu omu babiri basatu ntekeko olubuto olubuto luli ku gate set kati ate bamala okuzaala omwana nga nawe kinyini okimanyi si wange gwe bagenda okuzaala ndabirire kati wotu kila kuchiche chitufu. Process impavu. Kati ugenda kolote. Nze mwenye nyode. Nemuga mwenye soa kula vidira bana. Basatu balambirira. Kati olubuto na rolu luli ku gate set. Na rualu zari. Na uyo mwana na yenda vidire. Kati gwenzi wetu kila kuchitufu echangi. Process impavu. Nze mwenye sisobola. Sijia kugumikirize. Chana nzo chikumikirize. Nzira mugambi esijja kukisobola ndande se mugambi baba nawe wabachi abulira gwalivawo omukisa gukaguka gwetuyina okulumya matovu ogutta kati omukazi bwagenda n'abaana olwo matovu tuba tugenda mulumizaawa wa he luno luwumula lumpi nnyo lwa weeks bili nga abaana baddayo kusomero nga nawe otwaza kintu kyomaaso kati nga basobola okulabirira abali aba oli omwana omu emyaka zino weeks ebiri ze zikulema baba nawe okulabirira baba nawe webereremu nati wamma ekituufu kiri nti luno oluwummula lwa weeks ebiri kubanga era nga bw'okyogedde bwenguba omukyalo ono n'avaawo omukisa gw'okulumya matovu tuba tugulinyeemu oba obuse baba oba ensi etuseka etuseke oba etukyawa etukyawe naye nga ffe mission ya ferieji kulumya matovu kuzaala mukazi we mwana ate nga tujja mulumya kituufu
Eh, nyabo. Nkuyambe ntya? Saba nze bampita wini, badde ndese bubakabwa. Bubakabwa wange? Yes, saba. Okuvaawo. Okuvaawo mchalawo. Mchala wange, mchala. Aliwa yenna? Mchalawo Sauda. Embuchi, agambachi. Nda saba, nsonga zino nkulu, badde nsaba tuingire munyumba nzikunyonyole. Gwanda gira okuyingiza mu nju yange. Gwanda gira? Kati yogera. Yogera mangu. Ha, kati saba kiri bwe kiti. Sauda alina mutabani wewe bamuyita Mpanga. Abadde asaba kuwasa muwalawo. Kuwasa muwala wange? Gwe tolina mwana? Nze mulina. Ee, awasa owuwo. Owange muto. Kati owange gwe wamukuza. Kati n'owuliriza. Mutabani wamwe simanyi Mpanga simbanyani. Ne bwe munakola butya tasobola kuwasa muwala wange. Ne bwe munazinira ku mpiso. Nebe munabuka mubanga ne museeya nga mulinga abalina ebiwaate nga mulinga ebinyonyi tekijja kusoboka. Omwana wange ne bwe munakola tasobola kuwasa muwala wange. Muwala wange tasobola kufumbirwa na mwana wammwe. Ekyo kikafuwe. Ebyo mulimba musaaga. Abaana bangi abawala bangi batayaya butayaya banoonya obufumbo tebabulaba. Wuwo abaafunye chance eyo sebo mukkirize. Kale kati chance gye mumpadde njibaddiza. Mujuwabo abatayaya bajikoze sebafumbirwe. Naye sebe nsonga zino tozitegedde bulungi. Wanji? Tozitegedde. Ogambye ki? Ndi musiru. Kugamba okute kubo nova jova notambula. Noyise bikomera byona notuka ku kyange noyimira nokonkona. Nimva mu nju ninzijja wano naye nga gwe kikulese kunvuma. Ate sebe nkuvumye ki? Kajuvawa. Come again. Bwenazale umwana ningamba nama konkome gajeli. Nevi kere vyo nabi kunganyembo vize kuwasa mwala wange. Muzala mamu wafumbirwe. Hey, katote angamu no siru wala nze. Tiba siru wali lako. Ode angamu no siru wala no kwate kubo no jana mboze kuogereza mwala wange. Siru okukuli. Sikola gana naba siru. Sikola gana naba tuba tategera. Magezo wabagali mubi gero bachi. Tonsiru wali ya konzi. Nja kukole chintu. Olichi nyumiza kwa nenyoko jali. Tata. Mama nkubi desimu. Nangama tensonga zanga aziriko. Ilazi kolako. Nti atumi na babaka. Ili yaba zadeba na ansamba. Ilanti ainde subi dene. Nti bate kwa kukiriza. Katimba agala tuwete geke. Bagendo kukiriza. Nga tutabu isi nga tugenda bugenzi tuwale ye bintu. Kati nze tata chima denteesa. Yakala tuwete geke. Mama gendo kutuita. Nga tutuda mbia mkuoza anti simanya. Awa taksi tana kuleta sente. Awa pangisa tibacha agala kusasula. Nga sente wezi tata tulime kuswala. Nzi nange nchali mweye mbeira ya baka peri. Ntiate abapangisa abana babwe balwala mizo zibo nana olwecho tebachi asasula sente n'olwecho linda mwate kolotya. Nze yembera simwendi. Nze mbadde manyi nti kati bagenda reportinga kati nti bakuwadde olunaku nti lunaku gundi mulete ebintu kye mbadde manyi nti kyoli reportinga olwaleero. Era bo bali be balina okwetegeka. Neba kugamba nti olunaku gundi mujje. Nze nga nsitula bintu byange wano twali n'ebintu nabikola dda w'ebiri. Sente za Katonda yanyamba nazikola w'eziri. Nga tukwata bintu, nga tugenda, ng'obiwaayo, nga bakuwa muka mwana wange. Ng'omuleeta. Nze mbadde mmanyi nti omukulu nga guno gagenda okutuukawo, nga guno ogwange. Meeting ziba zirina okusuka zituule, awo tulabe, ani agenda okutuwa sente za soda. Nagro tuwa ize ndongo. Ne ebanga lino litambudde. Sinala meeting nemu ya etula. Nze nange nchali mweze mberezo ezo kutuza meeting. Nze nchaso ndelwa.
Nze mpozi okuyita abantu wano tuba tubayise kujja ku mukolo kulya. Naye ng'ebintu eby'okusasula ebintu weebiri. Mpozi era bwe tubeera tuyise abantu tubayita ngeri ye kati tubayite ku lunaku ki? Tebanna bakuwa lunaku nti olunaku gundi. Era bwe tubeera tuyise abantu ng'olunaku bali bamaze odduyisa tubayita kujja kuwerekerako kugenda kuleeta mukyala wo. Owulidde munnange? So si kubayita nti nno mujje musonde, ffe bakyatusondera ki? Ensimbi zange weeziri, Katonda yazimpa. Gwe kwatagana na maama wo, nga otufuna bantu wano tujja kuyita abantu bangi nnyo bakuwerekereko bagende balye. Mama Nansamba! Mama Nansamba! Jangu! Ono mwana mubulire njagalo mubulire nti sijja kumukiriza kufumbira Nsamba. Nsamba simwagala mubulamu bwange bwonna simwagala, saagala kolegane naye kubanga nzegezezaako kumunyonyola tabitegeera agenda maaso nansonga gye saagala okola ki ebeerewo. Ne Nansamba, lwaki ofuuka ekizibu mu bulamu bwaffe? Mama nkoze ki? Kale n'omuwulira okoze ki? Ekyo nakyo n'okibuuza? Ono mukazi gwemba okugoba, sigwe wamusindise mbaze tugese naye ku by'okufumbirwako, sigwe wamusindise. Mukazi kigwe ogamba? Nze sina mukazi gwe ndayise. Kati yerese yeka? Nze sina. Yerese yeka ategedde ki wano nti sigwe wamusindise? Nkubuulira, bonna oyagala emirembe okufuna emirembe mu nju yange muno, va ku mpanga. Mba ku mpanga, mpanga mufeeko. Kati olwaleero ate njogedde bwogezi naawe, naye okuddako nja kukuba. Nja kukuba. Hey, nze nawo kampitewo. Ne muda mukundekanyo kundekanyo kundekanyo ekyo kati emumanyi. Sauda. Wanje. Amagezi gali ge nakuwa aga mutabani wo okuwasa muwala wa matovu. Nti ge gana mukozi omubiri. Bannange gaganye. Ate gatya. Matovu abadde anzise. Tanzikiriza na kuyingira mu nyumba nkomeza abweru wa gate. Abadde akosi. Siba kuba nabbi, siba kuba mulu nabbi nabbi. Ah, kati singa nze mpedde, singa ndi mufu. Hii kati tugenda kukola tutya? Kye tugenda kukola? Tufuna omuwala omulala ebbali, mutabani wo gwaba wasa, muwala wa matovu yetu mwesonyire ddala. Ate nze ekyo tekijja kunkolera. Nze kye njagala, mutabani wange kuwasa muwala wa matovu. Babeera abo, manye nti abaana abo bombi nze mbalina. Kubanga omuwala oyo awaga nnyo matovu, manye nti bonna mbamuggyeeko, ali wa mutabani wange kijja kumuluma. Bannange nze ekyo ndaba tekigenda kusoboka. Ate nga lwaki? Mpozi ky'oba okola kiri kimu. Mpaamu obudde nsooke nzireyo waka neebake. Ndoote. Bannange. Ate ekyo nakyo kyetaagisa okumala okuloota. Nga lwaki? Kyetaagisa okuloota kati we tukikola nga tekijja kukola. Nze ate kye njagala. Kati awo olina okumpa obudde n'endoota ne mmanyi oba kinaakola oba kituufu oba kifu. Nansamba, obufumbo bwange obwasooka bwafa ku lulwo. Buno obwokubiri sigenda kukkiriza kubutta. Ne kati maama, mwagala nkole ki? Taata azize eri n'abakubya ng'amba. Naawe n'obakubya ng'amba. Mba ndi awo ne wabaawo eri omulala abakubya ng'amba. Niddala mu butuufu nkole ki? Lwaki tokola taata wo kyayagala? Beera mwegendereza. Waakiri okukuwaayo naye nga sifiriddwa bufumbo bwange buno. Mwanyinazi. Wanji baba. Mbadde ndowooza nti nnumya matovu. Naye ngenzo kivumbula. Ng'ate nange kennyini neerumizaamu. Ate otya? Nkozi okunoonyereza nga waliwo okukukuta okugenda maaso matovu ne Sauda. Bayina engeri gye bakukuta. Bakukuta ki? Anti kakati olaba. Nsamba, mutabani wa Sauda. Kakati ate agenda kufumbiriganwa n'ono omuwala ono eyali ewange gwe twayitanga Nakafeero eyali muwala wange. Kati mutabani wa matovu bagenda kufumbiriganwa. Ekintu ekigenda okwongera okuleetawo enkolagana ey'omugundu. Ate ekintu kye nkyayira ddala kye saagalira ddala. Baaba ekyo tekikulumya mutwe. Enkolagana eriwo lwakuba nti beeyinamu abaana. Kati ggwe wonazaala mu Sauda omwana, oli agenda kuva eri akugambye tokolagana na Sauda nga mwawukanye? Kubanga ekitufu mba mulinamu omwana. Kati tolaba,
tosobola kwasaganya bintu bibiri mulundi gumu. Soka kiri ekyokulumya matovu ozale mukazi w'omwana. Kati zeni wetumala ekyo ekyokumulumya kati tuwalanate abakolagana naye ate kati awo nkitegedde mwanyinaze kwigamba tusoke tuguseke ekimu then bwe tukigusa tulyoke tukwate ku kino ekyokuwalana buli akolagana ne matovu. Eh, mwanyinaze nkitegedde. Olaba nno katinze. Katinze emirundi egisinga simanyi oba wali ongenderedde. Buli lw'onyinyonnyola ekintu, nnyangu okitegeera. Kyenva nkwagala. Kubanga olaba, waliwo abantu abamu. Ng'omunyonnyola ekintu n'omwefumbako, n'omulemerako, bannange ng'ekintu n'alwawo okukitegeera. N'omunyonnyola ng'ekintu takitegeera naye nze ekikulu IQ yange eri waggulu nze ndi mugezi. Kakati olaba baba bino bye twogera. Wabawo omuntu atuwulira ayinza okulowooza nti fa batategeera kumba ate yeye atategeera ki kye tukola ki kye twogera. Kubanga okusinziira ku speed ffe kwe tutegeerera kati ffe ekintu tugenda okubanga twakitegedde dda ate ye n'akitegeera nkeera. Mpanga wangi taata bano balabye malaba bano bonna baganda bo batoobo obalabi abo abasatu abo nono bamaama we ne mmanga gye nagamba okutwala lwakuba obudde bwe bubadde bukyambuze kati bano ono nono besingo ewa maama we singo kwe kuli nono naye we singo naye nono ono ye bakamuleeta ewiiki eno yennyini nagenze okuwulira nti nno baleese eki baleese omwana gyali yono owulidde ye obutafaananako nga maamawo eyadda mu kwesiriwaza n'abeera naawe emyaka abiri mu gumu ono ye Katonda yannyambye yamuleeteddewo omwana wange ne nkola ki ne mmufuna nga bukyali owulidde munnange bana mumulabye oyo mukulu wammwe ye Mpanga mumwetegereza taata ogamye ntono ye mukulu waffe Mpanga ate Kaweesa naku Kaweesa ye mukulu wammwe mwenna okiwulidde n'era ono Mpanga naye asigala baaba wammwe Kaweesa ye engeri gy'atali wano ali ku mirimu gye kati ono yakola ki ono yaaliwo baaba wammwe owulidde taata bano be baganda bange bokka oba wakyaliwo n'abalala. Mwana wange baganda bo bakyaliyo bangi bakulu bo bangi waliwo be nalekewa abali ekabowa abali ekabowa maama we amakanna gabalekera ekabowa n'abaana be naye abalala bagenda e Bulaaya wano nyine wo abali ku masomero bali eyo basoma abalala bajja kujoja bala naye waliwo abali e Bulaaya waliwo abali ku masomero waliwo ne be bayinza okuleeta bayinza n'okuleeteramu abatonga bano naye nga gwe ky'oba omanya nti bo bangi gye bali. Kati ngenda ddi esinga okulaba ku maama kasita bano bazzi era bwe babeera baddayo oli waddemba okugenda nabo oba okulinda nze lwe ndigenda naye era bw'oba ogenze nabo ojja kutuuka wali nga bagamba maama waabwe nti tuleese mukulu waffe wuuyo ojaali ojja mmula. Taata banji okusinziira ku bigambo bye badde ojjo ngamba nzikiriza sigenda genda mu bufumbo. Obitadde mbitadde kubanga sisobola kugenda mu bufumbo nga tuyagala nende tosobola kufuna yu mirembe. Yesu mwana wange nansamba bwe kuba kuzaala kati nkuzadde leero kati oli mwana wange omutuufu owomutumba yange eno muno omuntumba muno mwova era nze bulijjo mbadde nkwewuunya nze nga neebuuza ono mwana kikaki nze sizaala baana batagondera bakadde baabwe ninga mwana nemugamba ekintu nakiremeraku mwana kikaki ono mwana ddala omwana ono muwange naye kati nkakasiza oli mwana wange naye nansama yagala onkwate bulungi saagala onkwate bubi sikugaana kufumbirwa kubanga ekyokufumbirwa nange kyenjagala buli muzadde bwawulira nti omwana we agenda kufumbirwa
kiba kimusanyusa. Nenze gwe badde saagala ufumbirwe. Uruwo omuntu gwoleta. Simanyi mbo bamuyitane na kuzino yani. Ani? Simanyi mbo mpanga. Nzo yogwe saagala. Simwagala. Atika gugubadde yagala ufumbira. Simwagali yadda. Soka tibo bomutadde kati ufuse mwana wa. Nga nebuzo mwana, agala kufumbirwa n'omulabe wange yabamuwasa, kiki kyayagala. Nebo obola byo musana n'olukuka n'okkiriza nti okitadde mwana wange webali. Mbadde nebuza. Wakawano mirembe gyotalinaawo ng'oyagala kuddukawo ofune emirembe gy'ogenda. Nansamba. Eriyo omwana yenna mu nsi muno akusinga emirembe. Nedda taata. Wano emirembe towugamu miwuge. Yetata. So kati nga bulabye omusana n'olukuka kati weyagale. Weetaaye wanuwamwe weyagale kola buli ky'oyagala. Kola ky'oyagala. Ekiseera ekituufu bwe kiriba kituuse, nendabanga mu butuufu otuuse okufumbirwa, kiseera kijja kujja. Nja kuwagira omukolo gwo ofune omukisa nga guva eri nze omuzadde wo ofumbirwe, ofune emirembe. Owulira? N'ebyogenda mu bufumbo nga sisiimye tojja kufuna emirembe. Okiwulira? Yes, sir. Kakati ate ky'okoze mwana wange okulaga nti nze nkuwagala nnyo mwana wange. Kati ngenda kufula na musika wange. Ngenda kuwandiika ekiramu kyange nkuteekemu nti Nansamba ye musika wange. Abantu abasinga obungi basikisa balenzi. Nenze ngenda kusikisa gwe okulaga nti ate gwe oli wanjawulo nnyo mu baana mu nsi yonna. Otegedde? Yes. Weebale. Nansamba oli mwana wange owa ddala. Mwami Yesu, gano ge mazima. Sentezo sinazifuna. Sentezo nzinonya siziraba. Nange njagala nnyo nzisasule naye siziraba. Kati nsaba. Funa ekisa. Onsasire onyongereyo omwezi gumu. Onoonye sentezo nja kusasula. Mwami Mato. Oba endagaano egamba etya? Endagaano. Endagaano egamba etya? Anti. Nkimanyi kye twateesa. Era endagaano kusinziira ku ndagaano ebbanga liba liweddeyo leero. Era egamba senga ssente nnemerero zisasula omusingo amaka gano ge nawaye ng'omusingo okole ki? Ogatwale. Nkimanyi. Naye nsaba saasira. Bw'oba tonsaasidde, saasira mukyala wange n'abaana bange. Otyo, weebale kukijjukira bulungi. Kati nze sirina kyakukolera. Endagaano bwete bweteesa. Eno ennyumba nange sirina kye njagaza nti ngenda gisulamu. Ennyumba ngenda gitunda kuggyamu ssente za. Ate ozimanyiza bizinensi. Guno mulimu. Kakati Yusuf. Ennyumba ogitwale. Mukyala wange. N'abaana bange ngenda bateekawa. Endagaano egamba etya? Nsaba. Saasira abantu bange. Okiriza omwezi ogutwongere tunoonye ssente zo. Sirina gye ngenda teeka bantu bange. Guno mulimu bannange. Okijjukira bulungi nga tuteesa. Kaakati tugenda kukola bwe tuti kankuweyo akalala. Ah, Yusuf. Ntegedde guno mulimu. Ssente nakola endagaano ne nzikiriza okuwaayo ennyumba ng'omusingo. Nga ndaba ebbanga liwampa lye twateesa nga ndaba nga gwanvu. N'okuwaayo amaka gange nga teekeyo ng'omusingo. Nga ndaba nti ebbanga ly'ompadde limala. Naye ebbanga kituufu liweddeko nga ssente siziraba. Kati wensabira munnange, saasira. Nze bw'oba tonsaasidde, kati saasira abantu bange. Ompe otwongere omwezi gwe tukusabye. Ekyo nkikkiriza kati kankuweyo akadde akalala. Nkomawo lwaggulo. Olweggulo nkomawo okukima ssente zange. Yusuf. Nsuubira zisangawo. Nkwongedde obudde, ssaawa ziizo zonna nzikwongedde. Lwaggulo nkomawo wano. Kakati gwongamba essaawa zino tokumawo olweggulo kime ssente. Naye ng'ate zimbuze ebbanga lyonna liwampa. Kakati lwe ngenda ozifuna mu ssaawa obusaawa. Ngenda zijjawa. Nze nkukolera ki? Nkikulekedde. Kiri gy'oli kati. Lwaggulo nkomawo.
Mwana wange mpanga. Wanji tati. Kati mpuliriza. Ebintu byonna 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 embeera ekutuuseeko. Saagala ekutiise, saagala ekunyigirize. Omuntu tasobola kuwasa mukyala okuggyako ng'omukyala amusiimye nga naye amusiimye nga ne bakadde be bakkiriza. Kaakati bakadde b'omwana oyo bwe babeera nga bagaanyi toyinza kuwaliriza n'omuwasa. Obwo obufumbo buba tebujja kubeera mu ssanyu. Omuntu obufumbo okubeera mu ssanyu, okubeera nga buteredde, oteekeddwa okumuwasa nga wabaddewo enzikirizaganya ennungi gy'ava n'eno gy'ajja. Kakati ebyo ebyabo njagala obyesonyiwe obiviireko ddala. Abakyala bangi mu nsi muno mwonna bagamba nti abakyala ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Ojja kufuna omukyala omulala nga mulungi era omuwase obeere naye. Kakati abo baveeko bwe baba bagaanye totawaana n'abo tebakulumya na mutwe beesonyiwe. Kale taata sijja kujeemera kubanga nkoze buli ekisoboka kyonna mpase nansamba naye taata matovu agaanye nti sijja kuwasa muwala we. Kati kambiveeko nzikirize kyaka mukama tikyamuntondera. Okitegedde? Kubanga taata matovu akoze kyasobola annemesezza era agaanye kati kanze n'ebyokuwasa ngenda byesonyiwa kambiveeko. Ebyokuwasa tobivaako omusajja yenna omusajja omutuufu alina kuwasa. Okiwulira? Kawabeere newange singo. Tujja kufuna omuwala abawala gye bali tugende tumuwase. Ne bwe kubeera kuno ku kibuga abakyala bangi. Gwe magamaga muwala kasitoosongako nti oyo omusiimye naye akusiimye abe waabwe bakkiriza nga tugenda nga tuwaayo bintu nga owasa mukyala. Gw'olowooza bali bakugaana lwakuba nti no bwavu sente sizirina ezisobola okuwasiza omukyala? Gwe toyina nsimbi? Kakati ate kyeki n'atulemesa? Gwe laba bulabi mukyala nga tugenda tusasula bintu ng'ekyo kiggwa. Gwe bali baveeko. Lwaki tokwata simu? Simu nevuga nga takwata. Kati simu erina mugaso ki? Kyokka nti esonyiwe. Halo? Muganda wange useless. Jebale. Kakati nfunye obuzibu neetaaga ssente. Neetaaga ssente nyambe onfunire ssente obukadde nga 25 oba 2. Useless mpuliriza. Emyaka gyonna gye mazze ku nsi seewolanga ssente, sikwewolangako ssente. Bwe mba nkugambye nina obuzibu neetaaga ssente ne mba ate kumbuuza zaaki? Mba nnina ekizibu, nkugambye nnina ekizibu. Kyowane ngambye onogamba tolina ssente ate kati lwaki ombuuza mbuba zaaki nga tokimanyi ne tolina? Kale tolina mugaso. Nyumba yange amaka gange bagatwala mukama. Hello? Wanje? Oli bulungi? Ndi bulungi. Sawuda tufunye obuzibu. Ate buzibu ki? Ojjukira ssente ziri zetwewola ku manilenda. Ebbanga lyaweddeko abadde wano ayagala ssente ze ate nga sizimala ngayo azeetaaga. Ayagala kutwala maka gange. Ayagala kutwala ennyumba yaffe Sawuda. Twetaaga ssente. Nyamba onfunire ssente obukadde nga 25 oba 2. Nzaba tebo banaye tonsesa. Kyogamba kati onkubidde embolo nyumize ebinyumba mbajira. Ne banaye sera. Ezo sira na gaseka matovu. Enyumba bajitwala. Msegere desemu. Kati dala we chukusesa chekiri wawo. Awali we chisesa. Kati kalwa chitechi
bisesa gole ba watu bisesa na wajingo wa mongolo zambo che osekolo kumutegede nti kale kale nyabo kale sekanyo goma nebizivu bya munange nzende kana bless kale we yagale sauda we yagale kale tonze sama tovunde kande ka manange aha Tata. Mwanyi neshiriwo chasanyu. Mama nkubide simu nangama nti amakaga tata matovu bagatwala. Nga chichi. Mbuye wala sente nasingayo enyumba ye. Kati ebanga libamu kusasulya mu sente ezo. Lyaweddeko ngate sente tana kuzimalayo. Kati amakage basazawo bagatwala. Era agenda mtu kwa maka agata kukulia ku nsiku. Neze yokinsanyusiza. Pulire sanyu. Kubitu ya daa nkule vicham. Nane meso kuwasa na ansamba. Angubye wakawe. Angkweza mtu binji. Ila mkama amusasude. Ila karaya kalide kunsiko. Mwana wano. Wanjita. Obadeji. Omusajyo ye birunji bie yakole ya tobi laba. Oyo omusajyo ya kula bilida. Okufango li mulubuto lwa mama wo. Na janjaba olubuto. Nozaalibwa. Na kujanjaba. Na kubika. Na kulisa, na kuwelela, mkufunyo li muntu mkulu, miaka habili mungu tia, mungu mungu, ya kola kabiji. Kakati ya chintu ngecho wechiba chimotu ukako, chiba chibinyo kwa gama kama wakulira. Kakati webaga tuwa utuwazi mungeli nge, elate chiba chirunji. Wachuhuli, elate cheta aga mmosa vila kwechi kyo. Esanyo olijia wa mchizibuche, echo kutuwa alinyumba mwakulira. Gwolabye nga ddala ekyo kyoyina okumusasula kusanyuka nga amakaago gagenda mwokulidde nti ku bintu byankoze talina n'ekibi n'ekimu kye yakkola okujja mu mikono emikyamu n'akuleeta mu mikono emituufu mwoli kati ekyo kye yakola ekibi kati gwe togyeyagaliramu wano w'oli teweeyagala era nze senga wabaddewo embeera yonna ey'okuwakanya okutwala ennyumba y'omwami oyo n'alibadde njenyigiramu naye ekizibu siina we ntandikira. Ala Kyamutwe oli luda wa Kyamutwe nfunye obuzibu neetaaga obuyambi bwo gwantaasa baganda bange mbakubidde amasimu bonna bali useless kati Kyamutwe gwantaasa kati gwagenda okubeera muganda wange. Nitaga sente, ne wala sente kumanilenda, ne wubude bwede, agala sente ze, siziraba, kati nitaga yobu kati makumi abiri, oba, abiri mubu tano, muwese nizi msobuloku nunule nyumba yangi. Kyamutwe, toba kuchogamba, kole chintu chimuchoka, nonyeza sente tununula makaga angi. Kyamutwe. Katukola bote. Funa mani lenda, omeguleko sente. Oneguleko sente, ozimpe sasule, tukoleji nzenja kumusasule oluvanyuma. Kyamutwe, nawe bizibu byangu obimanyi. Chali mukoti, tuwoza kumusango gwettaka. Okiraba, katati nekyennyumba kiyingidde ntasa muganda wange Kyamutwe. Kati Kyamutwe kola bote. Kwata sente ozimpe wachiri makago gobo ogatwala nenga mani nenda taga tute banange oganya otegera obuzibu bwange kati nawo wegase ku baganda banga baganya okunyamba nga ndi mu buzibu kale ntegedde mwagala alina muntu bataba na sente mubati mumwagala. Got it. Hello? Hey, what are you doing?
Nange ndi bulungi sina tabu kantukire no kunsonga kuba mpulira gano ganjo cha. Die sanyere ryo ulira munange kazoke mbi kunyonyole kuba sagala kulwawo o manye nyumba matovu mwe twali tubera na iya makaga ngege yande saona ngoba na ngamba genda. Mama cheba mukoze yali yewola sente bamanerenda batuse kisera baze sente tazina bamugambye nyumba ajivemu bajitwala banange mpuli denge sanyu lizikalengana yese no matavu banenga yako baganya omusajja nga yakasukira obugugu naleo kangamba tambula ogende ngalinga nga bananga ataina mu ya dexa na yeba naye mukama katondeseno banaye mukama asasula. Si yajitwala yali yajisinga mama nerenda kakati atejukira nze namuyambanga ko ne kubya sente tiyanda ba omusajja oyo nga twakola ne tuyita mbizibu byonna betwayitamu ne tupanga pango okutuuka awo ng'obumu busente wange sebona ataswala nako nga ennyumba ajingobamu teyaswala nako nga nkasukira obugugu ebweru. Kyamutuulamu kati yatuuka ekiseera ndoza atakyasobola gisasula nga balance takyasobola mu kwasaganya kati ssaawa zinankubira mbu muyambe okumanya ng'ensi ekyuka mu mwe ku ssente ataase ennyumba gye sitakyabeeramu nengoma nkye tuliko nze mpulira essanyu linzita matovu naye kaddeko ku zero nga nange bwe yankomya n'alyoka nfubutula nze kati n'emirembe gyange nina emirembe gyange naye kati se bankubidde akaaba mu muyambe ennyumba bagitwala lere bamanerenda banaye mpulidde emirembe nengaabagitwala era nze se nenkatonongwe neeri ngasiira nagaseka kubanga mpulira essanyu linzita banaye musajja okaaboneboneko kukyeyankole kati mwami matovu. Yes, sir. Ensonga ekumpisiza lwakuba gw'oganya okugenda ewaka twalibadde tutuula ewaka ne tujyogerako nga tukkakkanye naye gw'oganya okugenda ewaka ne twogera nga tetulina kitutaataaganya twogerere wano nyina ebizibu byange bimala ebindeebukanya sirina budde bugenda wwo ntuule kubanga bwe sirwana munaku entono bwezi nyinza n'okubula wembeera so nsaba twogerere wano kale kakati ensonga ezikumpisiza ziri ensonga bbiri. Ensonga esooka ya kukwebaza. Nkwebaza okulabirira omwana wange okuva ng'ali mu lubuto okutuuka lwe yazaalibwa n'omulabirira n'omusomesa n'omujjanjaba ne mmufuna ng'alina emyaka abiri mugumu nga taliiko yadde akamogo nti alina olubale alina ewakube oba kano konna. Nkwebaza muganda wange weebale nnyo weebalire ddala. Nga kiki weebaze ntambudde olugendo ompisa okuva olugendo okuva ewange nentina tina olugendo lwonna n'ontambuza n'ondeeta wano nga ozze kundaga nga bwe nakuza omwana wo n'omufuna so si gwe kutambula ogende ewange onebalize wange otambuziza nze gwe olabye nga kikyolina okukola nze yakuza omwana wo ompisa no mwami matovu wabula ojoga mwami matovu ojoga mwami matovu kakana beera musajja mukwata mpola tubeere bantu bako awaliwo okwata empola ago kati kale eyo ensonga yongi maze eyo nsonga ngivuddeko neebwa kimujoga kakati tugende kati ngenze ku nsonga eyokubiri ekyo nkimaze beera mukakkamu ensonga eyokubiri kati gye ngenzeeko nafunye amawulire ne gantuukako nti amaka bagatwala wafuna ebizibu amaka bagatwala naye ng'amaka ago omwana wange mwe yakulira konze kamuyite ono tubeeko kye twogera tulabenga amaka kiki ekyabaawo njagala mbuli ekiki ekyabaawo ndabe oba nsobola okutaasa kakati ntegedde mu bajoozi gwe gwabakwatira akatambaala era ontambuziza ng'ensonga zonna ezikumpisiza za bujoozi kunjoga kunnyooma kumpisa mu maaso kati olw'okuba batwala maka gange kyekimpisa ojje wano nangire nga bwe batwala maka gange gamba sebo okyacyanca oli musanyufu olw'okuba maka gange gagenda kyekikusanyusiza nzijja wano binangire mwami matovu nkulangiddeki nkyeyagaliramu ntya nze njagala tutuule naawe
tusala amagezi tutasizza tutya maka omwana wange mwe yakulira kubaga amaka gakuliramu omwana wange ate amaka ge gatubezawo ngabasajja. Kakati nzije wano twogere ngabe batala maka ebyo bigambo ebyo bikomyewo amaka gange binunula amaka gange. Gwe osobola okunumirirwa gwe onumirirwa nga omanyi ompitaani ompitaki ompita otya nze okunumirirwa okujjako okujja okukya okusanyuka obusanyusi. Gwe mbuulira ensonga zajja zitya tulabe we tuyinza okutandikira okubeera nga tulina kye tutaasa. Toyomba buyombi. Ndiwaki sinyomba? Kati oyombera ki? Siganyo oyagala okuyamba. N'essente zemmanyibwa nnyingi tolina w'otandikira kunnyamba. Teziri mmeka? Buli obukadde 20 onaabukwata obumpe ng'ompita otya? Tolaba obukadde 20 bwe gati butwaza amaka agatudde ku ttaka. Gw'olowooza banaatwalako nnyumba ettaka banaalikulekera? Sa 2 bwokka. Ekintu kyajja bwe kiti. Nze nafuna ettaka ddene nnyo. Bwe mmala okufuna ettaka ddene nnyo, nindisiima, ninjagala ndigule nkolerewo faamu. Nga nkwata nga nkola ki? Sente nali siinawo mu biseera ebyo. Nga ngenda wa maanirenda nga mwewolako obukadde 8 ninsasula ettaka. Ettaka bwe mmala olisasula, wayita ekiseera kitono nga banfera bufizi. Era emisango giri mu kkooti tuwoza. Ng'omanyi emisango gy'ettaka gitwala obudde buwanvu tuli mu kuwoza. Kakati sente ze neewola ku maanirenda obukadde 8 mbadde nsasulako mpola mpola. Mbadde nakamusasulako kati nga manjayo obukadde 20 mu maleyo. Naye ebbanga lye twakola lye twalagaana liweddeyo. Ate ng'enju yange nali nagimusingira ng'omusingo. Kakati yagamba amaka gange agatwala. Olw'okuba nti ebbanga liwedde ng'ate sente sinazimalayo. Kyekizibu kye ndimu. Timatovu komaawo. Komaawo. Bagitwale. Nze twafuuka baaluganda nze naawe. Obukadde 20 bwe gati nze ngayina mpeke nze ngenda gakuwa ate sigakuwola. Wanjisebo? Ngenda gakuwa ate sigakuwola sikubanja. Sebo. Ogendo osasuloli amaka gaffe gasigale kubanga ye nyumba omwana wange mwe yakulira. Ebyo bijjukizo byabwe. Okiwulira kati ennyumba yo bagitwale bakubanja obukadde 20 obukadde obwali 8 wasigaddeyo 2 amaka kwe gagendera. Linda ko taata sente okakasa obukadde 20 ogenda bumpa ngenda zikuwa mu mpeke kitange. Nze nawe twafuuka baaluganda bannange kitange kitange kati tufaayo okugenda nkuwa ensimbi. Kakati amazima kati gw'osinze n'owooluganda eh? Kubanga baganda bange mbalina tibanyambye buli gwe nkubira esimu agamba sirina bwewoza byemmalire tibanfudde nako wadde okuntaasa naye gw'ovudde ovuddeyo gy'ontaase. Nze tugendewo mu banka nkuwe ensimbi ogende nazo osasule oli ave ku makaago. Kitange wuliriza nsaba onsonyiwe eh? Nsaba onsonyiwe engeri gye mbadde nkuddamu bubi kubanga saategedde mu butuufu kigendererwakyo. Nsaba onsonyiwe neeyisiza bubi. Tewali buzibu. Mukama. Bannange samanya. Samanya nti Matovu wa bizibu bwati. Bannange kafero teyali bwati. Najjusa ekyansuza w'amaka gange ne nzije wa Matovu. Matovu musajja wa bizibu. Kati manerenda nyumba agitwala tugenda kudda waffe. Tugenda kwebakawa. Tugenda kusula wa bannange. Amaka gange genda sula wewa kafero. Kafero teyali bwati. Kafero teyali bwati. Naye bannange Matovu. Mama, oba tudeye watata kafero. Ekyo tekikyasoboka na kafero. Kafero yannyigira nankyawa obulamu bwe bwonna. N'omukazi oli aliyo tugenda mukola tutya gwe oba olaba ddala. Tekikyasoboka. Mukama Katonda nkusaba munnange. Bino ngenda kubidda wanze maama. Tugenda kwebakawa Mukama. Nyusanze bannange. Maama, ate olagawa? We
wewe kusasula mwani mato. Kale sile. Haka sente kiko kawira bulungi. Kaweze bulungi. Awase lugana tugeenda kukola gana bulungi nyo. Ine mna itoneka anya nangi guno mulimu. Echo chinyalo chimanye guno mulimu mnangi. Haka sente wenga kwata nenga kuwa ateno mnalawa ketaga. Katibuwe buzi uko kawe nina nenga ansimi. Zendi katitugeenda kukola. I'm going to send you. Adizi no sente za mwe. Za mwe zino sente muna inangi mpaka sa kutekao. Mbira wejanga tuwe yamba yamba. Sina butawana. Nanga wana. Kale. Kale nae uwa pali kumali yangi. Gana ya jijako. Mama, inamba itasikula jikuwa tajimanyi. Kwa sene sumi yangi, inamba tajimanyi. Ayu ya na jikuwa ta. Aja jikuwa ta tajimanyi. Ngeze kundaza. Toka hava. Kwa chinchika banga sirina wakubera. Hello? Anion? Nze mama nakafero. Mama nakafero? Ungamba chi? Nakafero mnaye ndukukubida kukwetondera. Atusonyiwe byonne byatusoba ko munange. Mbasonyiwe? Fabola batulye no munaku tatuina na watu genda kubera manerende nyumba jitwala. Chokamba nti mwali mubikola te mumanyi. Bambi munange kafero tukwatirwe kisobere musajja wakisa. Munange lo mulamu yasobya tusonyiwe kafero bambi tusaba mukama. Kafero tusonyiwe tukomeweyo bambi. Bambi tusonyiwe tukomeweyo. Ah, mva kuvani ku simu yangi. Kafero. Hello. Ajijeko. Mada nja yungere simu na ajijeko. Mama toka hawa. Mama ye. Move wawo. Tuvawo. Obeda mbanonya. Nga chenja kala. Mubereo nga wajuli zinga msajia msasule sentence. Manirene, ozi Musa Sude? Nzi Musa Sude. Olimba nawe matovu. Ate mkulime mfune mochi. Ozi jewa. Gumanjiche baita matovu. Nzi sende mbanzi rina. Nenze na ya gade mgeze sendabe. Dala Yusufu mkwanu gwange oba neda. Nenji tegede mkwanu gwange nina sende. Bwesiba na sende. Siri. Munange sente ye muganda w'omunaku. Olowooza eriyo omuntu ayinza okwagala nga tolina sente. Nkitegedde leero. Omwavu tabana babe. Naye nkitegedde era nemuwa sente ze. Nagenda. Naye nga byaddala Musasudde? Musasudde. Bannange. Obadde mbanoonya mbakubira amasimu. Simu gali bize. Nkuba amasimu gamwe gali bize nga njagala mujje mubeerewo. Munyikire mu maka mwana wange. Nagenda weebale. Musasudde. Yadezenadio. Kanani meme badezena. Na ye, mteza akakodiwa akakudu. Echigezo chimulemi.
Hello. Hey, Tata Mpanga. Je vais aller coser. Kali. Kakati, amauri la gameplay de matofu. Hey, gano gameplay de mbokute sente noziwa matofu anunule nyumba. Bitofu, obaba nimi. Ekitegeeza tebannimbye. Kakati ssente otodde zaaki okuzimuwa. Omuwadde za bukozi bwaki yakoledde ki? Kawulira by'onyumya. Naye olina amagezi. Olina amagezi musajja gwe. Bulijjo oli musirusiru bw'otyo. Ng'omuyamba omuyamba ng'ani? Omusajja yantulugunya wano olw'okuba nakwata omwana wo ne mukukuddiza n'antulugunya n'atuuka n'okutugoba mu nnyumba n'embeerawo nga kwegamba tafuddeyo bambonaabonaabonaebone ssaawa zino gw'okutta ssente n'ozimuwa obadde omwebazaaki? Twala eri gwe omanye ebbanga lyentobyemu n'oyo omwana omanyi bye tuyiseemu. Kale n'owulira bwavevenga naye okimanyi nti musajja gwe oli musiru nze mbadde simanyi nti oli musiru bw'otyo. Naye bannange kale nali mmanyi matovu ye musiru kyokka kaakati nga simanyi nti naawe ebbanga lye namala naawe wankweka obusiru bwo kati ssaawa zino obugyayo obundaga bulijjo oli musiru bw'otyo kale oba obukadde abiri singa wabompadde n'onneebaza okuza omwana omanyi bye mpiseemu matovu wamuwadde zammwebaza za bukozi bwaki? Biki by'oyogera anyumya kasasiro mandaazi genyini nyini gonyumiza. Tosobola kungamba nti n'obadde omuyamba. Ng'omuyamba jjukira muli alimu na mukazi we. Ssaawa zino z'omanyi kyendiko. Omanyi wendi. Omanyi biki byeneta. Kale waliziwadde mpanga n'atandika bizinensi. Ekyo si kikulu ekisinga obukulu ekisinza okunnuma. Mbadde manyi omusajja yambonyabonya kaakati naye Katonda amusasudde. Kyokka ovevenga munkutese. Ibannaye ng'obanze ntomera biki? Nali mmanyi kimatovu ky'ekisiru kale ate natomera Tata Mpanga. Ate gw'oli musiru onsuseeko bukadde abiri omusajja alimu amagezi. Simanye baakuloga. Tonyumiza kasasira avevenga. Ibannaye natomera. Sajja gwe kale oli musiru sikirabanga bannange. Nzo gamba togwe wagwako ne mutoyi. Ah! Kasasiro. Sagala kumanya. Kujja nako toyina magezi mbwa gwe. Ala? Mpanga. Oli otya? Kaakati kitaawo walusimbi kye yankoledde. Nonyeze ekyokola nga sikiraba okujjako nga nyina kola kintu kimu kyokka kukkiriza ogende mu maaso n'enteekateeka zo ez'okuwasa muwala wange. Banange neewunyiza. Yankoledde ekintu kye mbadde sisuubira nti asobola okukikola. Obwedda nkuba ku ssimu ye mugambe naye ng'essimu teriiko teyita. Nja kuddamu kale edda mukubireku yayisimu naye ng'agwe mugambe. Mugambe nakkiriza mu mutima mulungi muwala wange mujje munone mukuwe. Mu mutima mulungi kyokka kyenyina okumusasula mu kye yakoze. Kale neewunyiza nnyo abantu ab'ekisa bakyaliyo mu nsi. Kale si nnyo bambi si nnyo. Halo. Halo. Mwami Matovu. Wanji mwami walusebo. Nsanyusa okuuliza sebo. Nange bwentyo sebo. Muli mutya eyo? Tuli bulungi. Mujebale. Kale sebo nawe mujebale. Kakati ekinkubiza akasimu kano. Sebo. Mutabani wange wano Mpanga angambye. Nti omuyise n'omugamba nti obakkiriza bafumbiriganwa wasa omuwala wo. Kituufu nnyo. Nga kusamwasamwa. Wabula mazima gayogedde mazima n'ezeekutumye sebo. Anti njagadde nkakase mbadde nga nti oba omwana nnimba. Atakulimba. Nzamutumye. Nga kyamukisa mulungi. Kubanga munnanga abaana abo baayagala dda okufumbiriganwa.
nebwe kiberanga obakirizo bawaddo olukusa. Ee kyamukisa mulungi amina nnyo. Alano ze banga lyo namba desima yende bali basala okufumbirika namba desima mani. Ee kyamukisa mulungi. Omanyi kuti wakola mami walusimu. Ah. Ee naye kintu kirungi nnyo kati nadange nabwe natunde tunondemo. Ekinyi nokola okulaga ti nazima kuti wakola nga nakola ekyo. Amina nnyo. Kakati nno munnange naffe eno katuteeketeeke emikolo gigende mu maaso. Naye era timuteekateeka nnyo kubanga ze kyenjagala mukime bukime muntu wammwe nze kyenjagala. Mu bbanga ttono mu nnaku ntono zitimbale bubazi omwana ajja kubanga akimye muka mwana wange era kati awo kyonkoledde tufuukidde ddala baaluganda bennyini tufuuse bakulu na bakulu. Amina nnyo. Mukama abawo omukisa abaana baffe. Kali mubeere bulungi. Baba nno wategedde? Mpulira. Matovu, kye yakukola? Kyennyini kye bamukoze? Wanji? Omwana ono omulenzi gw'abadde ayita owuwe. Bamumuggyeeko dda. Bamugabye mu bamafumbe y'empanga. Kati takyali nsamba. Y'empanga mugabe wajjo. Kakati kino kye kiseera. Ompulira mwanyinaze? Essaawa etuuse Matovu akungule buli konna ke yasiga. Kankubuulire, bw'osiga emwanyi okungula mwanyi, bw'osiga sere okungula sere. Kano ke kaseera akungule buli kyonna kye yasiga. Ate kankubuulire kikyali kituuza. Linda y'olunaku lwagenda okukiwulira bulungi nnyo bw'ati nti nzadde mu mukazi we ate mmanyi kigenda mukosa nnyo. Kigenda kumukosa. Negwe ate kankubuulire amagezi ge wampa njagala nakwebaza. Njagala kwebaza. Okimanyi nti Sawuda mukazi mutegevu nnyo. Mutegevu atya? Okimanyi nti omukazi oyo gw'olaba akuzimba mu byenfuna, n'akuzimba mu byobulamu, n'akuzimba mu byamaka. Okimanyi nti omuntu okwata emitwalo etaano n'ozimuwa agenda agulemu olugoye naga nti zino tugulemu enkoko. Nakwata emitwalo etaano n'agulamu enkoko bbiri, enkoko bbiri ne zitandika okubiika, abaana ne balya amagi ge wandiguze. Amalala gaaludde, enkoko zaaze. Omuntu ng'oyo nza musangawa. Yeggwe okimanyi nti Matovu ono ateekwa kubanga si ye yazimbanga mukazi we wabula omukazi ye yali amuzimba. Kati olaba bwakka ate nga nze eno nninnya bulinnyi. Kakati kankubuulire, Matovu tamanyi kye yalumba. Yasamba ku muwunda. Kakati atandise okukifiiringa. Ngambye yasamba ku muwunda. Bwe gaba masannyalaze yakwata mu 3 phase. Gagenda kumwokya asirire. Bweba tulakita yawalampa majegere tamanyi kyaliko. Egenda kumuwalula. Emuvulongule yenna gwewo. Kakati kye nkusaba. Yiiya ng'omusajja. Abakyala bombi babiri banfunire. N'omusajja oyiye olabe nti obatuusa wano naye nga tebategedde nti nze nkola ki? Nze mbayise. Kubanga tolaba nze bwe njogera nabo ne bakimanya nti nze mbayise tebajja kujja, tebasobola kujja. Ekyo nawo tekikola kubanga si bwe bamanya nti nze mbayise tebajja kujja. Ate nga nneetaaga bakole ki bajje. Gwe yiiya ng'omuntu ategeera. N'omwami abeereko. Kuba kati singa mbafuna abakyala babiri n'omwami oyo ne bajja nja kuba ntuuse ku buwanguzi. Tukole ekyo. Gwe tobagamba ti nze mbayise kuba kati awo tebajja kujja. Njagala bajje. Goyiye engeri gy'obaleetamu bajje beekange nga bali wange nsobole okwogera nabo kale.
bokole ekyo ojja kuba okoze ekisinga byonna mu bulamu bwo kale sebo mukyala Sauda mukyala Winnie mwebale kujja nembayita ng'ate bye tuyiseemu bingi nnyo ne mutabiteeka ku mitimu negamba wadde tuyise tetujja kugenda nga mwami Kafero bwakoze nti mwese ye naagana okola ki okujja naye ensonga embayisizza ziringa ssatu ensonga esooka kubagamba nti omwana wange Nansamba namukkiriza agende afumbirwe ne mutabani wo Mpanga mu mirembe nga simukase era nga sikitute bubi kyekisooka n'abakkiriza nga nange era tiwali yankase nga ndabye nti kyekituufu kyenkola ensonga eyookubiri nawe okukwebaza Sauda weebale kubeera mukyala alengerera ewala mukalabakalaba nosobola okulengerera ewala n'ofuna omusajja w'ekisa mwami wa Lusimbi emabega kwambadde nyina ekizibu kinene nnyo naye wa Lusimbi n'avaayo n'antaasa n'anunula maka gange wa Lusimbi n'abeera musajja mulungi ow'ekisa n'avaayo n'anunula maka gange nga taba kuba gwe eyamulondola n'omufuna onamuzalamu omwana nandibadde ndi mu buzibu obunene nnyo so weebale Sauda weebale kufuna musajja oyo wa Lusimbi weebale nnyo weebalira eddala ensonga endala ensonga ziri ssatu kati yeringa eyokusatu kwetonda omukyalo ono namuyisa bubi namwogerera ebigambo bingi namutuusaku ebikolwa ebitasaana nga mmanyi kyenkola kituufu naye nze nali omukyamu nkizudde oluvannyuma nti nedda nali musobya so neŋŋamba nedda ensi eno tugiyitamu buyisi lwakuleeta mawaggali nakwepankapanka nakulaga nti tuyina obuyinza simanyi tusobola naye ekiseera kituuka ne bwoba oyina emundu ne bwoba oyina ki ne bwoba oyina amanya genkana ki otuuka ekiseera n'obireka nova ku nsi eno n'okkirira n'oddawa nenono omusirisiru atukubira essimu nga tuli mugondi abadde ki kaakati munange byonna n'okola ki n'obireka ku nsi kuno n'okkirira ekaganga fena gye tukola ki gyetusisinkana ne tubeera eyo oba wali oyina amaanyi oba wali toyina oba kiki oba wali mugagga oba oli mwavu mwenna wa kaakati neŋŋamba naawe nkwetondera Sauda bingi bye nakola bingi bye nkutuusizaako naawe nsaba kukola ki kunsonyiwa nsaba onsonyiwa Sauda ekisembayo wadde mwami Kafero aganye okujja njagala kutiika obubaka mu ngeri y'enjawulo butwale obumutuuseeko nti mwe nsaba ansonyiwe byonna bye namutuusaako byonna ansonyiwe nabikola mu butamanya naye nkirabye nti bwe tuliba tugenze tuvudde ku nsi eno netugenda mu maaso ga Katonda nitutuula mu kifo kimu ndi mutunula ntya mu kyenyi nga simwetondedde so njagadde kumwetondera nga nkyali mulamu ansonyiwe ansonyiwe okwepankapanka kuno kwetulaga mu bantu kwetulaga amaanyi kwetulaga byonna kuno kwebisigala so tuli omuntu ogwo oba oli mugaga oba oli mumwavu oba oli mweru oba oli mudugavu fena tuli omuntu ogwo so okusonyiwagana kyekisinga era tuyige enkola y'okusonyiwagana bwe tuba twesobeza tusonyiwegane lwaki tugenda nnyo wala nga tulaga nti balina obuyinza so banange munsonyiwe muwala wange nange naawe nabo onsonyiwe byenkoze bingi nga ndaga nti nze taata nze naye nga mwenkolera ensobi naawe nsaba onsonyiwadde gwe oli mwana ne mukyala wange ono mama Nansamba naawe onsonyiwe bwena munsonyiwe byonna byenkoze bannange mbetondedde bannange kyekyo olaba matovu weetonda ate nga gwe waviirako embeera eno yonna okutuukawo n'okubeera nga tuli mu bino okusika muguwadde eno dde eri naye okuva lwe weetonze n'okkiriza ensobi yo n'okkiriza nti gwe mukyamu matovu nkusonyiye weebale ekyokubiri nange era nkwebaza weebale kukkiriza abaana baffe bafumbiriganwe ekyo nkikwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala butalemesa ssanyu ly'abaana kukola ki kubaawo
na yenga mabio na bio na bio na tulibantu atera fena tusobia na yena ange okusonyiwe mba nina nange wena kunyiza era nange nsaba onsonyiwe nze kyenda ba munsonge ne tutuzizza sikumanya ani mukyamu ani mutufu ani chichi chola kinze kyenda ba kudingana ne tuddawo nga wetwali ba family friends buli omu nasonyiwa munne okiraba ate okulaga okukkaatiriza ensonga eyo nti ddala buli omu asonyiye munne kibadde kyetaaganze n'enzira ye waka Fero ne Sauda n'akomawo makaago matovu ekyo kiba kiraga lwatu nti tukoze eki tusonyiwaganye ekyo tekisoboka andi kati kigenda tutabula ate nti ate bw'oddayo kati ate omwana olina kuddayo naye kakati ate omwana wange ndozoolaba kigenda tusonyiwa kigenda tutabula tokiraba ng'ate wange kakati nze kyendaba kyetuba tukola biri byonna ebyemabega nti gwe wali eri ono yali ebintu byesonyiwe kati tubyerabire byonna bibeewo kati tukitwale nti kati tutandisa obulamu bwaffe obupya nga gw'oli eno ng'oli aliwa naye tusikeyo kimu nti enkolagana yaffe family friends tusigale nga tuli ki nze ndaba kyekisinga ekale taata wange mama nawe mama wange ndi musanyufu nnyo olw'ensonga tusobodde okuddawo ne tubeera ekintu kitya kinyuma era nebaza mukama katonda olw'okuba ntusobodde okuddawo ne tuba nga tukwatagana nenebaza taata olw'okuba nti bunsikiriza ngende nfumbirwa empanga naye kaakati kyensaba taata gye mikisa gyo kuba sobola beera mu bufumbo nga sirina mikisa gy'abazadde Tibuba bufumbo. Kinza n'okuviira kw'okufuna embuto nga zivaamu buviirwa mukisa gwa muzadde. Nyanguira mwana wange jangu. Jangu. Yimirira jangu. Tula. Mwana wange. Nkuwata ko nga nkuwa omukisa nga kitaawo. Genda mu bufumbo bwo otuule ozaale n'abalongo bazaale. Okitegedde? Nkuwadde omukisa genda obeere mu mirembe. Nga Katonda ye mubeezi abakulembere. Naye nga nze ku lwange. Kino nkikoze nga tewali ankase. Embaagaliza bufumbo nga ffe kati bwe tukola ki? Amiina. Kakati nze nga nabbi. Kino mukama yakindaga nakirabirawo nti kijja kubeerawo kino kyetukola kino kiriwo ffe abalya mmere tukirabye bulabi naye nga gwewakirota dda ffe bannabbi ekinaabeerawo tukiraba nga tekinnabaawo so kati twebaza Katonda nti atuzizzaawo abantu abaali bayawukana nga buli omu ali ku lulwe kati tufuuse omuntu atya omuntu omu olw'amaanyi go olw'amaanyi ga Katonda kati twebaza Katonda tiyebale nnyo buli kimu ekibaddewo twebaza Katonda atukomezawo ne tubeera nga tukwatagana nga we twasooka kitiibwa n'ettendo tukimuddiza amiina kyekyo emposi kyobaokola kati jan kati yingira mu nyumba leeta olwenyu lw'amazzi abantu banywe imayezi ddala tujiŋŋani bannaye kino tekisange kasangika gwe ngeri gy'olinnabiriza eyongeze hello mpanga okusinziira taata bwe yagamba nti obufumbo bwaffe abukkiriza wandibadde oyanguwayanguwako tuva mu mitingi ne bamama ava bayita n'abagamba obufumbo yabukkiriza atuwadde n'omukisa agambe takiina mu buzibu niye okusinziira nga taata bwe yeefuula asobolokera ku makya n'agamba tebigenda kubeerawo kati isa mu bwangu tufumbiriganwe yangu wano yangu yaako kale mwanyinaze wanji baba amawulire agakagwawo kati nfunye amawulire agookya kati mawulire ki matovu ne mama nakafero waako bali mu kunsaba kisonyiwo
mbu betonze ogambye eki bansaba kubasonyiwa batudde ne batunula ne balaba ngokuva emabegalo na bakivumbudde ng'ensobi yali yaabwe era bansaba kubasonyiwa konzowa manyinaze bwe tubadde naye mu kintu kino kati olabye otya mbasonyiwe obazaabika emipiira tugende maaso n'empalana kati gw'osalawo naye omanyi baaba bwe baba bavuddeyo ne bakwetondera ng'okwetonda kwabwe kuva ku ntobo ya mitima gyabwe basonyiwe kubanga nze kye nnali nfa kubawangula naye omuntu waba yeetonze kitegeeza tumuwangudde tubawangudde baaba beetonze tubasonyiwe naye nga lwaki tubasonyiwa ddala anti bw'otasonyiwa muntu akwetondedde gw'abeera omusobya n'omulala aba tagenda kwetondera muntu ajja gamba gundi nga teyeetonda nange sijja kwetonda yeetonda ne bagaana omumusonyiwa sigenda kwetonda naye ffe tulaga ekifaananyi ekirungi tusonyiwe kyate wamma ate olaba ne Yesu yennyini yasonyiwa bali abaamukomerera nga tebaatawaana na kumwetondera naye ate nze kafeero waabwe ate nga banneetondedde tubasonyiwe tubasonyiwe kasita tubawangudde Ejo naze wamwe nga njagala mpe kitabu kyange kya chemistry. Ni adi sakusanziwe. Ejo nadde ku mukolo gwa mpanga. Mpanga? Mpanga ki yenna? Mpanga no mutabani wa Walusimbi. Yakoze omukolo? Mpanga natukukola omukolo. Naleta omugole waka. Natantegeza akonze mukwano gwe. Tebakutegezeza? Nenza kyemmanyi ejo twabadde ku mukolo era wabadde ekimere. Zino mpombo za nkoko guno muchere matoke bumonde soda nga tumusambisa na bigere ngoli emmere nokuputa nenga basigala bacha kukakali emmere lyemmere kati mwala choyo mpanga guyabadde awasa yawasiza nansa mwala wa matovu mwala wa matovu oli kubiroto byonyumiza tisa kubanga kyabadde kitufa onimba bulimbi biroto Atenga biloto bitya. Mwami matovu yakomba kwelima na gamba mpanga tasoba kuwasa muwalawi. Ndaka dogamba otyamu ejuwa badembaga yabwe. Simanya ba mwami matovu yali yakomba kwelima anti mpanga tajja wasa muwalawi. Nayenze chemmanyi ejjo twabadde ku mukolo era mpanga ne nansamba bafumbo. Mpanga, bie mbulia bitufu, kwa bibine ikuzi ya wana hote mblanga balo hote. Ate ibiriwa. Mbuwa wasiza. Chitufu, tibao kulimbi, na wasiza. No wasa, no tukano kule tomgole makago. Chugamba wanchawo kutuka au. Siku chawa. Nenga nenga buo manyi, timuami matofu. Yali ya gana pasemu walawe, na ansamba. Ya nange nembi bako, nechita nenzi kila teobi ganye. Nenu wali tena kumbale bubale. Namwai matuwa uke njini, naandika kupresha, njyo wai, shimo mtu wu, jango omu none, katisafu nyebude, butegiza uliomu, nganawe mwori. Na ila kati, nansamba, namle sitari wanumuli gana maka, ila kati afumba. Chafude kuchi, mami matuwa, okukirizu wase mwalawe, ngatima mabiga kau, yari ya kugano kumuwasa. Wamu senzi senzi nachi. Ateno uza wali wu, neche mmanyi, bafu nekula gana netata, ilando uza, inkula gana. Yamulitide akirize mpase muwalawe. Kati yo mugola ali wa mubuzeko. Agenze kwe wawe. Aziza yo muzigo. Nenga akomawo. Aziza yo muzigo. Ni musajja mufumbo kati. Ajude. Era kati amaso gali kumwe. Awala wona gata ya kutunulira mwezi kati mbavuddemu. ni muganda wange. Nange nsabira. Nange ntuka myaka ange ejijjo. Kole kintu kyekimu. Uwe sabide. Chogwe chogama kwa wansabide. Tumanyanga, nangina kusabide. Uwe sabide.